ku mande ku akawungezi namugamba nti enkeera ku makya ajja kunza okusaako ku lwokubiri nakubira essimu saawa 10 nga zigenda kuwera 11 nga nze okusa maasuze mutya omwana ali atya nti nangamba olunaku olulungi nti kale kati nali ku 7th street kwenkolera nawulira ekiwatuka twali babiri ne mukwano gwange naga ageese bomu kino ntya bomu konze kajeyesemu kubira kobba nooba alistead ne mukubira okuba kusimuye nga teriiko by then twayitawo dakiika 5 nga sikulya kusimuye nangenda kunywa caayi aisaka nakubira essimu nangamba mama Trevor kusaba obumi kyengenda okugamba omutima nekuvaamu katonda bwatyo bwageze ntuseyo emulago wonna noonyeza naye nga amasijja kukoma okwo kanineko ne mumochari naye bwengeze mumochari bandaze ekigere kya Barnabas bamulaga kavidiyo ku CPS omutugi engeri gye yajjamu alina boodi emu gye yasooka okulinnya nafuna weemuteeka n'asasula n'osasula awo n'atambuzaawo kagere kwekutuuka ku stage ya Barnabas eri ku chamtow ku Uganda House kati Barnabas baliwo nga basatu bana ne banne baboda banne nga bonafuna kasitoma n'ovaako nogaba jangu tugenda nebalamuza ze alina 12 gye balaga oba bali balagaafune kasitoma oyo afune kasitoma okutuuka wali naye nga nabo abastage tebamanyi yavaawo ddi buli omu yeebuuza naye nga bo omusajja baamulaba ng'amusa amugi bakalina kavidiyo.